Ntono sebo nawe ubeko ntanda jose bide banansi. Ntono dachika satu nechitundu. Nyingi. Njagala okutegeza batulidiza nti amazima tuli mbuzibu. Mm. Nadala otulire gwanga nga lyonali unonese. Mwami saba butulo alese kiteso mu parliament. Honorable Dr. James Nsawutu achali yo. Ejali is one of the most active MPs. Parliament. Yes. Etekewo tetusobola okukola okutaasa eggwanga lyaffe. Buli bwenguzi bweyongedde, obunywi bw'enjaga bweyongedde, okukwata abaana, okugamba obuseegu, obubbi, buli mbeera yonna egena byonna byonna n'okuwaayiriza. Era byogedde the minister waayiriza munne kwagala kufuna mirimu. Otegera bulungi nnyo. Kwegamba tulina okulaba nti tufaayo okutunula eggwanga lyaffe gye liraka. Naye byonna ebiriwo byali bibaddewo. Ekyono kituwa ekyokuyiga. Nti mujjukira gavumenti ya mwami Obote n'amini zo nezaagwa. Bw'otunuulira mu Afrika, omukulembeze waalwawo nnyo mu bukulembeze. Mu Afrika, tunuulira ensi zonna ezirusizaako abakulembeze. Nti n'owaba avuddeko mirembe, ensi zino zifuna obutabanguko. Bw'otunuulira Egypt, n'otunuulira Sudan, n'otunuulira Libya, n'otunuulira Kenya, ne Kenya yennyini, n'otunuulira Zimbabwe, n'otunuulira Gambia, n'otunuulira wa Saddam Hussein, n'otunuulira Zaire, zonna zaali zibaddeko n'abakulembeze, ne bakalakata abantu baabwe, ne bagaanirako, abaana baabwe abamu ne bajjako, naye era ensi tebeera na mirembe. Awo nno tusaba nti tukomewo twetegereze. W'otunuulira ebitongole ebiriwo, naddala mu kulwanyisa enguzi, tuyina crime intelligence, tuyina criminal investigation, tuyina DIBA DISTO, tuyina ba auditor general, tuyina Njala Nakalema, tuyina IGG, tuyina parliament, obukiiko bwaffe bwonna bwebuli. Naye obumenyi bw'amateeka bugenda bukola ki? Bweyongera kubanga omutwe guvunze. N'olwensonga otunuulira eggwanga lino nga livunze, nga ne mwami Museveni avaayo n'ayogera nti gavumenti yejjudde bali banguzi. Luli we twali mu parliament ojjukire Kololo. Yagamba nti ba minister na dalo wa finance enguzi eryawo nkulu nnyo. Naye ng'ate neerabira ministry. Tiyagaa minister, ministry. Kati ministry. Ani ajikulira. Mtechile izanti minister. Neda ani ajikulira. Mwa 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 secretary. Mwa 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 duty ya delegate. Engineer. Enyo. Onyizo kubaliza minister no sibula. Kati njagala okwagala okwebaza. N'okubulira abantu baffe nti tugenda gemesa olunaku olw'enkya ekikungu. Bulijjo tubadde tukaaba. Tugamba gavumenti ensi zaabweru zitumye